niyo bulumi bwe tulina nze ndabye kabaka obwedda nkaaba sinaba nakulya kintu kubanga kabaka waffe mutukoze bubi nnyo kino eno point eno ya mayega mayega obutaba muganda mayega obutawuliriza obutabwavulwa teri katikkiro mu buganda bukyanga etandikawo yali aleese kabaka nga tali mu mbeera nnungi mu bantu naye oleese ekifaananyi ekitabangawo mu buganda ne bali bakatikkiro abataasoma abatali balooyangaggwe abatali na diguli nga mmwe ba mulembe guno teri yali alabye kabaka nga mulwadde obanga kabaka talabika bulungi teri era baavangayo ne banyonyola obuganda naye obulimba obunnanfuusi obubbi bye bibakoze ebintu bino mukola ebintu naye mune mudowooza nti bijja kubeererayo ppaka baatugamba kabaka baamuwa obutwa era omusajja naga tasobola kumala myaka ebiri n'obutwa buno bwe baamuwadde kakati kabaka avuddeyo kabaka wa buganda mulabe bwafaanana abaganda musituke mubanje kabaka wammwe naye se omwami wa mayiga kabaka wa buganda bw'abeera busujja talabike taboneka era buganda kabaka aboneka eri obuganda ng'asobola okusamba endega asobola okuzina asobola okusanyuka naye ekifaananyi ky'oleetedde abaganda otuse musajja gwe baatukutugamba kitaffe yakuloota ssekabaka Dawudi Chwa ng'amuloosezza omwana yabyogera ffe tetwabimanya naye omwana yabitugamba kikitaffe yakuloota ng'anaatera okufa nga bamugamba nti mayega agenda okuvaako obulabe obugenda okusanyawo buganda n'olumba oluliitamu kabaka wa buganda n'okusanyawo bwakabaka mayega waali etegudde n'ova ku nnamulondo ya buganda buli kimu okisaanyizaawo okimazeewo naye n'ebyobugagga by'ofunye byonna bigenda kufa bajja kukuwalana kabaka Mutebi bw'ava mu bulamu bw'ensi eno n'agenda nkulayirira nti Museveni naawe Mayega temuli bulako webunywa amazzi mu Buganda omuganda akyawa omuganda awandulana ojja kumutta naye omuganda ajja kukuwalana omuganda ajja kukukyawa na buli kikugendera kaaki kyawe ekisembayo kiri nti ebyo byonna byonna mbyogedde mu nnaku ennyingi ennyo mu bulumi obungi ennyo naye mwami Museveni nze sijja kubi abaganda yasaba okubagamba amannya nze ndagire tajuuba kye sirinaako obujulizi sikifulumya kye siyimirire kuddamu kwogera sikyogera ayagala okumbuuza mbuuze ebintu bye tubagamba mubitwale nga bikulu mwe abaganda bwe munaabanga mujja kwerwanako ate mujja kulowooza nti kati batta baganda abaganda baatunula nga batta abacyoli senga abaganda twasitukiramu nga batta abacyoli abaana baffe abaali baalwana eruwera obwo obwana obuto bwonna bwona walitaliwo bwali busobola okulwanyisa Museveni nebumufulumya naye buli gwe baagamba ngaagamba omusajja ayogedde bulungi Museveni bw'abagamba ebintu mubinoonyereze mutandike binoonyereza Mayiga bw'abagamba ebintu mubimunoonyereze mugambe abijjeewa ekikulu olubiri tululemesezo dutwala ssaabasajja kabaka wa buganda attibwa lwa lubiri Museveni lwe yagula ne madivaani kyekintu ekissa kabaka okumupiika obubutwa obw'omufululizo abaganda muzuukuke yagaana okukkiriza Mayiga n'alimba developumenti Mayiga n'alimba bino Mayiga n'alimba biri amataka bagatunda ebyapa waliwo n'abaana abatali nabambejja abatambula n'ebyapa ebikumi bibiri bikumi bisatu babaabi bawa batunde sente bazira zaawa ebyapa ebyo byaddizibwa bwakabaka bwa buganda byaweebwa Mayiga bannange ettaka lya buganda eribattisa kabaka waffe mujja kulirekawo nze saagala kunjagala naye bwekituuse ku kabaka endabika gy'alabiseemu abaganda mbakoowoola mbasaba buli muganda waali asobole okuwandiika awandiike asobole okwogera okukola voice note agikole mujuze Twitter mujuze Facebook